Abatuuze n'abasuubuzi mu kitundu ekyajinja Northern Division olwaleero bakedde mu kwekalakaasa nga banenya ekitongole ky'amasannyalaze ekya UMEME okubakuumira mu kibulu lw'okumala ebbanga eddene. Abatuuze bagamba abantu bamaze kumpi omwezi mulamba nga tebalina masannyalaze oluvannyuma lwa UMEME okubajjako transformer gye baali bakozesa nti yali nnafu nnyo nga teyinza kuwanirira kitundu kyonna. Bagamba nti ababbi beeyambisizza nnyo enzikiza ekwata ebyalo ekiro ne babayingirira ne bababba nti abo bamenya amaduuka babateeka ku makubo ne babanyaga nga kw'otadde n'abatimu ab'ebijambi oluusi abamenya nju z'abantu ne babayingirira okubanyaga oluusi ne babatuusaako n'embale. Sanalaze obwibi bufuso obwibi awe nkololera banange betukulembera nabe kitundu kino kibanange mutuvuire yo mutugemere ku kitutenduka amasanalaze mwezi mulamba tuzira masanalaze kwire bona bona zikirize beri kukuchalo aba UMEME mutuyambe kubanga ife lituidi chetuakola we mukoba transformer yajabika timusobola kuiza transformer ngevuire wo ngate ekitundu kinene tulikumpi nechimu gaidinda kulwachi tubula amasanalaze. Abasinze okukosebwa be basuubuzi n'abatuuzi b'omu kitundu ekimanyiddwa nga Wanyange Lake, ab'okukyalo ekiyitibwa Buweekula n'emiriraano, okuli ab'amaduuka, abakola mu saluuni, abookya ebyuma welding n'abalala beeyambisa amasannyalaze ku mirimu gyabwe. Bano abadde baliikaanira waggulu bakutte ebipande okubadde obubaka obuvumirira UMEME okubasinzikiza era babadde bagezaako okuyingira mu nguudo poliisi okuva e Bugembe w'etuukidde ne bakkakkanya. Gavumenti eteeseteese okukola ennongooseza mu tteeka ly'ebidduka mwegenda okweddiza obuvunaanyizibwa obw'okwekebejja ebidduka byonna n'okukakasa omutindo gwabyo mu lutalo lw'eriko olw'okendeeza ku bubenje bw'ebidduka obutuga abangi. Alipoota ya poliisi ebidduka ey'omwaka guno yalaze nti obubenje bw'ebidduka bweyongedde ebitundu 16 ku buli 10 nga mu mwaka gwa 2022 abantu 2,394 be bafiira mu bubenje ate mu mwaka 2023 abaagwa ku bubenje baali 223,608 abaafa baali 4,086 ate olwo 16,386 ne bafuna ebisago eby'amaanyi. Minisitule y'ebyentambula n'enguudo omutawaana egutadde nnyo ku bagoba b'ebidduka abalagajjavu abatafaayo kumanya mbeera bidduka gye birimu okwo ne bassaako okuvuga endiima n'abalala okuvugisa ekimama. Omuteeseteese omukulu minisitule y'ebyentambula Bage ya Waiswa bwabadde agulawo omusomo ogw'okubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okulwanyisaamu obubenje bw'oku nguudo za Uganda oguyindidde ku Imperial Royal Hotel mu Kampala akinoganyiza nti baddereeva ba kalikyo egyo obudde bubakeeredde. Agambye nti gavumenti etegese okugula ebyuma ebikebera ebidduka ebyali ebya kampuni ya SGS gye baali basoose okupata n'okukola omulimu ogwo wabula Paalamenti n'egimu olukusa. Waliwo ebintu bingi byetulina okukola okulaba nti tukomya obubenje ku makubo kati labanga kino ekimotoka ekyasa omwana waffe kansoloya emotoka ngaezo zitambulanga ziri mu mbeera mbi kati twagala ebiseera ebitali byawala tutandike okukebera motoka ezo nga tezinaba kudda twali tufunye kampuni yaba France bagyeta SGS batandike okukyekinga motoka ezo naye ne bwajjawo obuzibu Paalamenti bwe yayingirawo ebintu ne bijobonkana kampuni n'esazaamu kontrakiti eyo naye kati gavumenti yasazeewo ti ebyuma ebyo tufe gule bye baali batadde munamanve namulanda n'ebifo ebirala bibeere bya gavumenti funa abantu kolere wamu tutandika okukebera motoka ezo tujje motoka embi ku kkubo. Ebitongole ebivunaanyizibwa kukuuma obutebenkevu ku nguudo okuli ekya UNRA ekya poliisi okusaako bannakyewa n'abakulembeze b'abaddereeva n'abagwa bodaboda omusomo baagwetabyemu era dayirekita w'ekitongole ekya SEPA Kyemongezi Timothy asabye baddereeva okuteeka ebiragiro by'oku nguudo mu nkola olw'okutaasa obulamu bwa bannayuganda. So all these regulations are guided by the National Action Plan, which also ensures that while we have laws in place, it provides a clear framework on implementation, but also a clear assessment of how we can be able to realize them. And so we are glad that in this meeting we've been able to bring on board the different stakeholders to ensure that there is a collective responsibility. Ate abavuzi b'ebidduka abamu balabudde gavumenti nti ngate nalowooza kuteeka biragiro ebyo mu nkola esooka eddaabiriza enguudo eziri mu mbeera embi tinayo nsonga nkulu nnyo evuddeko obubenje buno ddekabusa.
tuwali nsonga lwaki government ya yangu wabweti oreda amateeka weegali amakadde gatambula na yeffe tulaba ebimu kwebi ebibulamu nti bw'oba otunuulidde amateeka n'embeera y'enguudo bweri waliwo ebikyetaaga okusooka okuterezebwa okugeza tosobola kuleeta tteeka lya speed limit ng'ogamba nti omuntu ku highway adduke speed atano kati obangaaga ate gw'otuga nti ate emmotoka zibeere namu ate nkadde muzibaani nze tezikyayingira makulu gaakyo mwagala emmotoka empya mwagala emmotoka ennamu ezigenda okudduka okutambula obulungi ng'eggwanga lyeteekerateekera okubala abantu okubindabinda abagenda okubala abantu basabiddwa okukola omulimu n'obumalirivu baagazise abantu okubabala olwo nno gavumenti etuukiriza ebigendererwa omusasi waffe Tomsai Kayinja alina ebisingawo bwe yabadde aggulawo omusomo ogw'okutendeka abasomesa abagenda okutendeka abakusomesa abanaabala abantu mu Masaka District omubaka wa president mu district ye Masaka Topi Salure Ssenkungo abali mu kutendekebwa kuno yabalabudde nti emisomo gino mikulu nnyo bagitwalire ddala nga kintu kikulu ku lw'obulungi obw'eggwanga lyaffe emisomo gino egy'okusomesa abasomesa abanaayigiriza abagenda okutubala gya mugaso nnyo aba abavudde mu bitongole eby'enjawulo oba abakozesa ab'enjawulo tujja kubawandiikira ebbaluwa mutegeere nti oli mu bakozi bo oli wa mukisa oyinayo gwe baalonze okukola omulimu ogw'ekitiibwa okumala ennaku 9 zimuwe tomugoba ku mulimu kubanga aleese ekitiibwa ku mulimu gwo awo nno mukkirize ajja akole omulimu guno ekyokubiri mwe bannange bagenda okusomesa ab'ebyalo bwe banaabanga babasomesa mukwate nnyo nnyo gavumenti ebibuuzo byeyagala mubuuza abantu naye nga muli bantu balamu yamyuka akulira abakozi mu disitulikiti y'e Masaka Alfred Byamukama abali mu kutendekebwa kuno yabagambye nti okubala abantu kuno kugenda kubeera mu nkola endigito nga abatayige bagenda kuggibwamu n'agamba nti okubala abantu kiyamba gavumenti okumanya obungi bwabwe esobole okubateekerateekera n'okutuusa obuweereza obwetaagisa munnamasaka tubasuubiramu mu kintu kikulu nnyo okubeera abeetegefu okwenyigira mu mbeera y'okubalibwa abantu bonna tusaba buli omu asseemu amaanyi ategeezeeko munne atamanyi nti okubala abantu kutandika nga 10 kubanga singa tunajjumbira ekintu kino tukole nga bwe twakola mu biseera bya covid abantu bano bajjumbira okwegemesa kubanga bamanyi tubadde bukola ki butta ono nja kusaba bannamasaka ffenna we tuli kusookera ddala twetusaba bannaddiini abatukulembera mukadde waffe pookino abalina aboogera mu bantu abangi bannamawulire baffe bonna gye bali batambuze obubaka bw'okubala abantu Masaka okubala abantu mu ggwanga lyonna kujja kutandika ekiro ekya nga 9 ogw'okutaano omwezi ogujja nga kwakumala ennaku 10 district census officer wa Masaka era nga ye pulaana wa disitulikiti eno Sunday Vincent Luchams yasabye abantu okubeera abeetegefu okubalibwa n'abasaba obutakuteekamu bya bufuzi disitulikiti y'e Masaka eyina eggombolola 4 n'ebyalo 18 mu bibiri Salongo Tomsange Kayinja ku CBS wano mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka City abakulembeze mu kibuga Lugazi mu disitulikiti y'Ebyukwe basimye kaliisoliso wa gavumenti n'akakiiko akateekebwawo omukulembeze gwanga okulwanyisa obulyake ka anti-corruption unit nti bakoze omulimu gwa ttendo nnyo okwata akulira ebyenkulaakulana y'abantu mu munisipaali ye Lugazi Ruth Nahone Asea lwalumiriza nti ate abadde afuuse muziziko munene nnyo mu nteekateeka ez'okulaakulanya abantu Ruth Nahone yakwatibwa ba anti-corruption unit ku lwokuna ssabbiiti eno nga bamuteebereza okwenyigira mu gogolimbo w'ebyensimbi ezaali ez'okusitula embeera z'abantu mu nteekateeka za gavumenti ezitali zimu Nahone ab'e Lugazi basaba mwemulugunyaako nga bamulumiriza nti ajja ssente ku bantu abagenze mu ofiisi y'okuteekayo okusaba kwabwe n'okuyambibwa mu buweereza obutaliimu obwa gavumenti naddala mu by'enkulaakulana Muga ya Steven omukiise ku lukiiko lwa munisipaali y'e Lugazi ategeezezza nti omukyalo oyo abadde amaze ekiseera nga bafuukidde akayinja mu ngatto kwe kusaba bwongere okunoonyereza kubanga emivuyo tegibadde mingi ddala nnyo mu ofiisi ye
Nebaza nyo omulimu ayigigi wamune anti-corruption unit gumakoze mulugazi municipality lumaze ne mutwala omuchala akola okusitula ku mbeera z'abantu ngono ye muchala Ruth Nahone Aseya abadde afubye nyo okudiza omutindo gw'abantu wansi ngade office gye baamuwa yakusitula mbeera z'abantu abakadde bakaba abalema bakaba abachala abadde bakaba bavubuka bakaba ngate tebalina bwogerero okukaba kungi era abantu babadde bakyakaaba ne tusaba kaisoso wa government oyongere okunonyereza ku mivuyo omujono gyeze akola mu kibuga kye Lugazi wamu n'abalala ndi leo tukuteko omu naye bakyaliyo. Bakanansa Grace, kansala akiikirira omuluka gw'ebibbo ku lukiiko lwa munisipaali y'e Lugazi, asabye abantu nti omukyalo ono babayambe baleme kumuzza mu kitundu kyabwe. Tufunye okwemulugunya kungi mu bavubuka, mu bakadde, mu bakyala, mu buli kintu nakyakola nga kirimu okulya ku bantu baffe ssente naye atafunako kyoyinza kubatwalako mu maaso. Kuba omuntu aba afunye miliyoni mukaaga, mutwalako akakadde, kale omukyala abeera n'ava ddi mu mbeera embi. Kale omukyala oyo naho tatukoze bulungi era tusaba ofiisi eyo eyakoze omulimu gwe okujja okunoonyereza enoonyerereze ddala. District ya Sembabule omulundi ogusoose yanjudde entebereza y'embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2025 yabumbyana mu kamu n'obukadde 300 n'omusobyo. Bwabadde yanjula embalirira eyo Judy Kiganda Ssegaya avunaanyizibwa ku byensimbi era amyuka ssentebe wa district eyo mu lukiiko olubadde lukubirizibwa Haji Erias Kyasozi agambye nti basuubira ensimbi ez'okuzijja mu gavumenti ya wakati mu musolo n'ebitongole by'obwannakyewa ng'ettundutundu erisinga ligenda kuteekebwa ku byanjigiriza. We propose our budget stands at 41,378,000,000. That's how we are going to receive the funds from local revenue and from government and NGOs. So that is how the money is distributed. Administration, you can see 3 billion. Finance, 305,000,000. Statutory, where we follow, 505,000,000. Production, 3 billion. Amyuka mbaka wa gavumenti ya Sembabule Faizo Seruwaji asabye abakiise okusoosowaza ebintu ebigasa abantu ba bulijjo kyokka n'agamba nti ensaasaanya ya ssente si nnungi Sembabule. Ono ali kukansala nti bajeti eno y'erimu bye mwasuubiza abalonzi bammwe kati bw'otagirondoola oba bw'otagitunuulira nnyo okulaba kye wayisa oba kyekyo ekiri mu kukolebwa oba weemenya era njagala kubasaba nti mutandike okugirondoola omunaamuvudde mu komiti n'amaze ogiyisa mugirondoole. Akulira ebyekikugu n'abakozi kaawo Malik Mahaba Amoti agambye nti entambuza y'emirimu ebadde nnafu nnyo olw'obulwadde bw'ebisolo obwakaluso obwabalukawo ekyavaako n'obutale obusinga obungi okusibwa. Mr. Speaker, ayetu yetu onda olw'okuba nti mutudde eno okukubadde okusalawo kwa Speaker olw'okuba nti tetuyimiridde bulungi mbyenyingiza akukaseera kale.